zesa lina sifu mwasoze mutya musibye mutya mujye walikoje mutusa kengalo mwe bali kubanga mukubirira kakati waluwo wa LDU wa local defense unit ageze masino kubanga to omuntu omu atena alumya abalala babiri mu mbeera yokubanga tempozi akwasisa amateeka ga kafiyo saidi za wali makindye omukulu ono ategerekeseka amanyanga John Bwamwesi wa LDU yagenze maso nokubanga atakole ekikolwa kino kyategerekese nti yase omukulu gwe bayita Wycliffe Shambi yabadde omusomesa kusomero lya Munyonyo Primary School esaidi zeyo ye Masajja omukulu ono ni wakubadde abadde musomesa era nga asomesa ekibiina ekya Primary 2 oba P2 Wycliffe Shambi yabadde okuva lockdown yajja era amasomero okuva lwe bagaggala nga nabamu badde tebanaddamu kubanga basomesa nda classes za wansi omuline P2 nga asalawo okubanga yeeyiya ng'akola omudaala gwa chapati n'agenda maso n'okubanga yeeyizaawo mpolampola naye kyategerekese nti wiiki ewedde bano baagenda maso n'okubanga bajja okubanga tempozi bakwasisa amateeka ga kafyu saawa 3 nga ziweza omanyi lusa abantu beesikiriza saawa 3 ne ziwera nasobola okubanga tempozi basigalawo olw'ensonga nti tibakyalaba makulu gali mu kafyu n'abamu okubanga putu kakati munaye we yasigalawo ne bawanyisiganya ebigambo byali bingi nnyo era abakulu bano ne bagenda era bagezaako n'okubanga tempozi bamukwata wabula n'abeesimatulako n'adduka kakati wiiki eno wekyazze ne bakomawo obubi nnyo wabula ku mulundi guno kigambibwa mbu ono we bagezaako okubanga bamutambaala ng'era bawanyisiganya ebisongovu nga yadde egalidde ne munda kigambibwa mbu yavuddeyo ne Jambia ageze okubanga tempozi abalwanyisa olw'ensonga nti baika babaddemu n'obukuku bwabwe nga bo luli watuvuma luli watukola ki n'ebira kati ndoza badde bazze nga bamujjiridde era nga naye agezaayo okubanga abeetegekera baika badde n'obuntu bwabwe kigambibwa nti mu kavuvungano kano omusirikale wa LDU ono John Bwamwesi yajja emundu n'akuba essasi eryattiddewo Wycliffe Shambi ate bw'atyo ne muganda yadde atuuka okumanya ekyabaddewo naye bw'atyo amasasi ne gabanga gaamukwatiddemu newankubadde teyafudde wabula ate era waliwo n'owa LDU munne gwe yabadde naye era naye amasasi ne gamukwata kitegeeza nti yasse omu n'alumya abalala babiri naye eno yageze maaso n'okubanga tempozi akwatibwa n'okubanga tempozi bagenda maaso n'okubanga bagezaako okunoonyereza ki ekyabaddewo ku nteekateeka zino wabula okusinziira ku mwogezi wa LDU yagamba nti bafunye ripooti iraga nti nno ensonga zino zaabadde mu kkombo waliwo avukaade beesomye okubanga tempozi batuusa obulabe ku basirika ba LDU mbu era baadde bajjeyo amajambiya nga bagala kubanga batemaatema aba LDU kwe kwetaasa n'okubanga bafumiza amasasi ago okusinziira ku ripooti yakoleddwa kwabo abamu ku bakulu abatwala abasirika naba LDU baba polisi bagamba nti ensonga za LDU tebakyazikulako era tebazoogerako olw'ensonga nti balina ekitongole ekibatwala nga kye kitongole ekyamagye kakati nno bwe batya ba LDU bakyagenda maaso n'okubanga tempozi tebinaawo kutambula birungi naddala nga bazizzeemu okubanga bakola obuntu obwali bugenda maaso n'okubanga buweddewo mu biseera ebyo so ntegeddeko nti okusinziira ku bigenda maaso waliwo ba LDU yadde bafuuse ekyonga saidi zeri Karamoja era bagambye nti ba LDU bagenda bajjayo Karamoja basobole okubanga tempozi abamu babatendeka bayingira amagye ate abalala basobole okubanga waakiri kiba kiganye baba ritaalingise kwegaba bagobe mu nseekateeka zino ez'okubanga bakuumi obanga bakwate emmundu kyeno kiddidde okubanga bano beenyigira mu kuba mu muze gw'okubba ente n'okuyambako abo ababba ente jjukira nti abamu abatendekebwa bitundu gye baali ate era baasigalawo bitundu ebyo naye ate kati bo baakozesa advantage okuba nti munaye balunzi kugaba bakolagana n'abo abaagala okubba ente ate bo kennyini n'abamu ne bagenda maaso n'okuziba era kati nategereko nti bagenda kubanga abajjayo basobola okubanga ate empozi oboolyawo bafuna enteekateeka endala tebagenda okubanga ate be bakozesaamu so ndowooza nibino byonna bitawaanya abantu ababulamu training gyali myezi mitono nnyo bano nga batrainiza bakwasizza emmundu nga waliwo bingi nnyo bebabulamu code of conduct empisa ow'amagye z'alina okubeera nazo bingi nnyo bye baali babulamu
ne counseling yenyini. Na ye wichiba kwa ichitio, katusubile niti baji ya kuonge ukuwa nga ba training, anu kuwa nga temples, babaji ya muembele mbizo nizizo kwa zilabiramu. Na ye, biebio, chitalo, echo mkulu wikili fushambi, familia ye, kwa sa temples zinaba izbe, somero liye, na balabu nabe chikuata kwa abu kuchitundu, chitalo nyo, sima uli marunji, ate nabagamba tuwali kufa, kubio wakurunji, na mulimwe mfanga mutufu, tematiza, iranga mutufu sigao gamba yali kwa gamba katonda ba tu sisi ne ugamba yali sibadde sigalawo singa kintu kyabadde ono rusika tonda ba kuzichi abasaziwo mwe bali nyoku banga mugobira nze salina safe.